Bannakibiina kya FDC abasimbiddwa mu kkooti y'omulamuzi Erias Kakooza e Nakawa kubaddeko Museveni Innocent, Dr. George Kwarro Okello, munnamateeka Paul Kwanguzi n'abalala nga bano babasomedde omusango gw'okugenda e Kenya n'ekigendererwa eky'okutendekebwa mu bikolwa eby'ekitujju. Omulamuzi Kakooza ategeezezza nti abavunaanibwa baakwatiddwa mu ggwanga ly'e Kenya ng'ennaku z'omwezi 23 omwezi guno. Bano kkooti olubasomedde omusango gw'obutujju ne baanukula omulamuzi mu ngeri ey'okwewuunya, kyokka tekirobedde kkooti kugenda mu maaso ng'oludda oluwabi lutegeezezza nti wakati w'ennaku z'omwezi 22 na 23 omwezi guno baagenda e Kisumu mu Kenya nga bagenza okufuna okutendekebwa mu bikolwa by'ekiyeekera. You all traveled from various places in Uganda to Kisumu in the Republic of Kenya for the purposes of providing or receiving terrorism training. Omuwabi wa gavumenti Richard Birivumbika ategeezezza ng'okunoonyereza bwe kukyagenda mu maaso era omulamuzi Kakooza n'abasindika ku alimanda eruzira okutuusa ng'ennaku z'omwezi 13 omwezi ogujja. Wabula emisango egisomeddwa bannakibiina kya FDC gitabudde akola nga pulezidenti w'ekibiina ekyo ow'ekiseera Ssaalongo Erias Lukwago n'akukkulumira gavumenti ng'agamba omusango guno gwa byabufuzi era nti baakuddukira mu kkooti ya ssemateeka nga bawakanya engeri bannaabwe gye baakwatiddwamu okuva e Kenya mu bukyamu. Byabufuzi bagikoze kwongera kunafuya enteekateeka zaffe za kuteekateeka okulaba nga tugenda mu maaso n'olutalo lwe tuliko olw'emirembe. Oluvannyuma abasibe abasajja bassiddwa mu bbaasi y'amakomera ne bongerayo mu kkomera ekitalya wabula nga bo abasibe abakyala bassiddwa mu drone ebatutte eruzira. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.